My name is the one, the king himself, King Smith. Njagala okubebaza wadde bamumutandise mwanvumye naye saagala kubavuma because si yenzoyo omu yangambe ne Smith waliwo naakumanyira lwaki tomuwaamu ne ngamba no. Those are my lovely people, those are my fans. So Joan nkutumiddeko nnyo, waliwo Hanifa nkutumiddeko nnyo, waliwo Shukran naye nkutumiddeko nnyo. Simanyi lwaki bakutuma Shukran, I think noza webale. Shukran kitegeeza webale, noza bali bebaza Mukama olw'okukuzaala naye nkutumiddeko nnyo. Naye nga omukulu biibi si birungi ebyama bitandise kubanga bizuuka eby'enjawulo era nga netwagiridde ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Isma All Access ate erya Ntama, one of the old bloggers. Njagala nnyo engeri Isma gy'analyzingamu ensonga, I don't know why. Because Isma analyzing ensonga ndoza agamba obukadde magezi takubulya kyamukaddiya. Isma mu bukadde bwe myaka gye nkaaga omusajja ono si mufumbo, newankubadde naba ajata ab'enjawulo beyeepikira, yali yeepikira Farida Nakaziwe n'amugamba Isma okyayina okukola ennyo. Awo naye yakoma otegeera kata erayo ajati eyo gwe yeepikira nja kuba nzija mubabuulire naye kuba namutegedde lwakuba obamuku bwe tukola nabo batandise owulira ebbuba olw'okuba Isma yeepikira ajati abamu. Kati Isma ono yavuddeyo n'abutula ebyama ku mwana muwala amanyiddwa nga Momo 19 ne Dax Katero. Mujjukire Isma yomu kuba breakinga amawulire ga mwana mulenzi amanyiddwa nga Daddy Andre ne Nina Rose okwawukana kwabwe before even everyone could know. Okitegedde bintu kama Isma amawulire gano agajjawo. But little did we know, muno Isma yategeerako ku bintu ebigenda mu maaso between Momo 19 ne Dax Katero. So Isma yatuwidde ebintu bingi. Yagambye first of all Momo 19 yabadde breadwinner we waka, n'agamba ekyokubiri Momo 19 abadde atwala Dax Katero kubanga mwana muto n'ebisingako ngebyo. Sagala muwandabigambo mukamwa kakutuuseko Isma All Access. Okitegedde the biggest, finest, oldest blogger mu Uganda gwetulina. Then tuwetukuma tugenda kuba tugenda maaso n'ensonga ttaano lwaki Momo yawukanye ne Dax Katero. Mbadde njibuliddeko ddala muganda wange Smith agenda nankoonako naye nga munnange nga omanyi ndi muzimbi. Ekitegeera bino byonna mwe mubindeetamu mwe abali .com ze ndi muzimbi, naye nga Celeb Jazz mbaagala nnyo, wendi leero mbibabuulire bitandise bitya. Bafani muli mutya? Mwategedde ebyagwa kwandule. He jumped like a kangaroo n'agenda. Momo 19 mie Badi Bulaka we ayingizaawo omusasi wangule naye nago gujja kukola ki? Gujja genda. Kino kiraze ki? Molo dike. Abantu tebakyali trusted. Omuwala oyinza n'omutwala mbazaddewo with respect naye nga yanoonye oyo seremone. Jukira yo seremone tevaawo. Kati beba bakazi mbukulu abeekwasaze bampasaako ku mbaga nogoolaba. Yali celebrity nga w'amaanyi naye obufumbo saabulwamu. Okiwulira? Kati mutudde muyina okuba kkiini abavubuka abatwala abakazi wa ewaka. Not necessarily nga wekyali edda mbu men use women. Women of today use men. Hakati laba Dax Katero. Omukolo otawanyiza abantu bakusondedde kasente. Nga omanyi emikolo gya wano tobooki? Omu otuuziza zi miitingi abasajja b'obuvunaanyizibwa bavudde gye bakola ki? Gye bavudde. Ogenze muzikiti omukulu naye nga byonna byonna omuwala anoonyamu ki? Publicity. Okitegeera? Ayogera confidently, I am now single n'obugalo mu bbanga. No doubt. Naye nga tumaze mwabya byama nti enswa z'omusajja azimaziiwo. Enswa zigabye wano South Africa, made mali dezo. Dubai babudala mukayembe kye yamukoze mu bed space. Deira. Abaana b'eddeyiro bamanyi mukalina eimanyi simanyi gyankulambuza Abu Khalifa. Waliwo omuntu eyangamba yasanga Momo 19 South Africa naye ng'agenda abuuzabuuza buli omu. Manyi omuntu omupya mu nsi omulaba abantu abakatulavulinga. Halo ne Sweden. Buli muddugavu omupya weomutegerera agenda abuuza buli muddugavu. Tamanyi nti waliyo abaddugavu abazungu. Tamanyi nti nga agenda akubaakuba jjambo buli wamu. Beebo tino TV presenter. Wano tewali off TV presenter. Yenna. Gwogenda twalanga waifu ki? No, kujjako ng'ayise mu bizibu bingi n'ebiwundu kati we Farida waafumbirwa. Anti bizze bimulema. Anti yamuvuluga kati wano waali kyeggambye. Asobola okufumbirwa kubanga bizibu ayina biki? Bingi mu past marriages kati awo asobola okulireetinga. Yes. Ate waliwo doubt marriage ziganye naye akimanyi akyogera openly ntiziganye. Yes, kubanga tamanyi mutuufu amwagala. Abantu baagala Farida wamwasuze mutya.
Bota kola biya lava kumwasu zemutenga achuka. Oli kwa yali ya leta yali mutemu, yali ya mutu gidembuli. Yesa li kumulabako? Toye, siya, intapo ya... Yali ya tuzo, celebrity wa fengu, tumulekao. Chechuchen kugamba. Ate Bruno. Bruno ketsite inza kupamu kazi wa Farida. No. Ate gambi, edane yu, niwe baba bali katugeze example. Bubate bujakola. Ate nti yachi. Bruno chaliwa ange Bruno ke. Nkugamba bulungi. Waikibenda ya mubiro omukazi okuvola omutima gwene goba gwabaki anonya bana sibaji bawunya kubajja ko kivundu. Era byali mu bya charity Bruno ke. Ya waikibenda omukazi go yaina yali wa Bruno ke. Nga amazina ye myaka musa. Kato yali ati broken ni. Nebo ifatkebera Bruno ke. Abana afari. Yes. Anti yo Yes, munso inzo kusanga omuntu solonga zimuyise mujane ezezimu. Kati Farida alabi ya dalanga ate Bruno keye muto, kubyayise mukubanga 7-year relationship, break up omukazi wa ikibenda gweyaba. Yamenya nnyo Bruno komuchi omutima. Kati ichangu nyecho, ochitegeera, waliwa sanze kubantu abasigadde mu kirasi, bafuka ba mukwano, mwembi mwasigala. Nga mufuka ba mukwano kubaka Farida agamba Bruno munna ikala ate gwe oli musajja nze ndi muki ndi mukyala okitegeera si ba Luganda other factors constant nenga tibali mu relationship sinze Katonda sinza gambu kino sibayo naye nga nkugambye Farida tayinza kwagala Bruno kati ne batandika oku exposing themselves now kubyazaala ba in fact abo ba Farida bonna ba TV presenter n'abayimbi abagala babo bagendanga sigala mukama abaddala nsajja aliwa zala yo mwana tandika okwepaledinga singa and proud simanyi singa and not searching self love is the best kasitoli omuntu alimbya self love oyo talina amwagala byagaana self love byebiki momo 19 tewamulabye enswa zonna yaziyiwe Cape Town nga asamala ba made money Dubai mukayemene bamuba ticket y'ebisatu gendo de eno ne bamutigisa ever on plane simanye akato ya competing nga ba spice magezi ayagala beko nga sira gashumba tomaine sira ina watambulide nnyo nga ambassador wa Ethiopian Airways ayagala bengo muwala go bayita Tina Owa bulaka yakozeko ne ku NTV ku NBS kati abo traveling ofukanga escort oyendera magezi kubanga obwongo bw'omu na Uganda de unatuka kumanya nti kunnyonyo mtu anzo kutambulira sex ate bwa kitegedde golele ko mtu agende ntebe no gawo yagenze kwetunda no you can't naye kati waliwo betuita ba co-worker babaita ki co-workers babaita bajja Bamba de bulungi bambala mabenzi nakuyitako mu hotel abatambula ezo zi 5 store balabira ddala abakazi bamalaya complete malaya bajira mwaga amaki amagezi momo 19 sa ambassador takola kunyonyi si ya hostess tali mu bya aviation nti afuna free ticket otegera asinga nabakola kunyonyi okola ki otambula kitegeza mu covid obadde otunda ki ki Musanyukira mu kubanga Dax Kato yalaba omukazi atambula nnyo nadda ku kifulendi nga olaba Dokita Amuza kinnamulondo kye kimukola ki kye kimuzazaawo nga omubosa agenze yes wabituwe bibeera the only reason namulondo can maintain to stay in Amuza's home is to be good to Rema same time royal to who to Amuza so akikola atya Dokita abayo nga asiika mukyere njako eno trip ye Dubai Anti baba mulerera ka ate omwana yebaka muli ali mu studio simanyi agenze kujesa simanyi kola bulango bwansiri abagenda okudda ng'omukulu ali ape ate ne friend wali do you get it ebyo bantu bangi ababikola baservicing abantu babiri kubanga senga namulo ndabera ali kulema yeka dokita jamuli mirira ave mmaka okitegedde kati ate dokita kisiki Omanyi kyangu nnyo okusaba ku mukazi wamu ku mukwano gwa mukazi wo kuba bamutekeddewo choice tewali bwakuma n'ayogerera bagenda mugoba awaka okitegeera kati bw'aba takikoze
Elaba ina kuwa wichi. Buwikati omusajja abakwatibwa ndekati dokita talina kimugaana kugamba Namulondo kubanga ne bwamugamba n'agaana n'agamba lemera Namulondo yagenda. Okitegedde? Kati alina kukkiriza n'aba nga servicing interest za dokita n'eza Lema whenever there is need.